Ekikangabwa kibuutikidde abayizi munnaabwe bw'asiriituuse agwera n'afa nga yaakatuusibwa mu ddwaliro e Kyotera. Bibadde ku ssomero lya Master Cares Christian Nursery and Primary School e Kyotera ng'omuyizi Chosen Katushabe emyaka 13 abadde asoma ekibiina ekyokutaano yaseeredde n'agwa nga kigambibwa nti babadde bafuna kyakulya enkya ya leero mu budde obumanyiddwa nga bureeki. Kitegerekese nti omwana ono akubyewo omutwe. Naye omwana waffe abadde asoma ku Master Cares, se tufunye entiisa okulaba nti omwana agudde, omwana n'afiirawo. Bagambye abadde agenda kusimba ku mmere ku paleeti, ng'abaana basimba emmere ku paleeti, n'aseerera akadiba ne kamuseereza n'agwa wansi. Katushabe muwala wa Jimmy Amoti nga nnyina ye Kate Nalwadda abatuuze mu zooni ya Kisamula mu Kyotera Town Council mu disitulikiti y'e Kyotera nga maama agamba nti muwala waabwe leero lwazeeyo ku ssomero kubanga fiizi zibadde zikyababuze. Omwana wange yafudde ndabataano. Amaze ekiyamba atamutwala ku ssomero day one asoose omutwala omwana takomyewo. Tegeeza nti bamwerekedde paka ku ssomero nga yewuunyizza ate okumukubira essimu nti omwana agudde wansi n'afa so nga tewali na kirwadde kyonna. Mbagamba kyoze ndabadde mulwadde, nze ndowoozezza tebalabika bambuuzako abatasoma. Mbagamba abadde mulamu naye sibadde situnafuna ssente. Nebagamba kyoze agudde naye tugenda mutwala mu ddwaliro Beteremu. Nebagamba mumutwalire ewa Kennedy ne bamutwala. Nze otuuka ewa Kennedy balaka batuusiza mu mayiti. Kubanga nze tebanzikiriza nakuyingira ne baŋŋamba toyingira. Mubuuza musawo omwana wange ali ku ki? Naŋŋamba omwana wange yafudde dda. Bino olugudde matu g'abazadde n'abatuuze bakuŋŋaanidde mu maka gaabwe era ebibadde babinyumya babiddingana. Omwana yabadde abuuka akadiba n'aseerera n'akuba omutwe ku kisenge. Ebyo nsobodde okutegeerako bye bamugambye. Yagenze okuŋŋaana nga muganda wo afiiridde ku ssomero, aseeredde babadde abuuka n'agwa naye bamututte mu ddwaliro. Ngenze okuddamu okufuna amawulire nga baŋŋamba nti akoze eki kati awo siina bwino kwegamba ekakasa engeri ki gyakoze eki gyafuddemu. Abamu bagamba ku ssomero omwana abuuse kadiba n'agwa n'afa, abalala bagamba avudde wa ku kizimbe n'agwa n'afa. Kano olw'ensonga eyo kyetaaga okubaawo okunoonyereza okw'enjawulo, poliisi etuwe amawulire amatuufu ku nfa y'omwana. Twakasirye omwogezi wa poliisi mu Greater Masaka akakasizza okufa kw'omwana ono. Asirittuse ng'agenda okufuna caayi ku ssaawa nga 4 ez'okumakya, nga kino kibadde ku ssomero lya Master Cares Christian Nursery and Primary School nga lisangibwa Mitukula mu Kyotera District. Agamba nti poliisi eggyewo omulambo ne gutwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Masaka ng'okunoonyereza okugenda mu maaso. Tuguddewo fayiro ku nfa y'omwana ono, era twagala tuzuulire ddala kyekiviiriddeko ekyo. Bo abaddukanya essomero lino baganye okubaako ne kye boogera ku nsonga eyo. John Bosco Mulyowa yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.